Yes, Kupro Gen Media at Matungo Mutanda at Charlie Mugwanga, Eria Bujirimani, Eranga Gizako, Okulwana, Alabikenti, Atedera, Ganembera, yet Nabako, Weya to say, Fetubi Gamba, Kubanga, Timotu Faba Inubawa updates, as you know. Abe Mengo, Abaino Ziwaba na Uganda, Boba Sala Okuria, Bolimo Simbi Gwati Wabura. Eranga Nessa was no, Atimotu, Katikiro, Ebio Kolera, Geno Yoweri Tibabura Museveni, Basanyewo. Ate amanyi ga Buganda chadachi na ye bulirucha ayinza okuchejusa olensonga nti essaawa zino byali a planninga byonna okola nadala okufula okuba kugwafula omusika ye abere gwe bayita reagent oba omukuza ate mwatu mumbeera eyo bikyali nyiddwamu egere olensonga nti bingi ebikyagenda maso bingi bwino mungi akyavaayo abantu gwe babadde tebamanyi nadala kukaba owa Buganda bingi byali yesirikira era mu mbeera eyo katikiro ekintu nga kino oba ekikola nga kino akyalinze okikola era n'abakulu b'obusolya bamuteerawo ate moto ekuli obuteetantala ate kuvaayo kutandika teekawo basika mbu oba abajira nga bakwatirira ku ntebe ng'omutanda bwasukka ffenna tumanyi nti katikiro bino byonna yazza bibala teri kwebuzaabuza omanyi bannayuganda mwagala okwebuzaabuza mwagala kwefula nti temuina kye mumanyi nenga ate temuina kye mulaba nenga bino byonna tuzze tubiraba bawalusimbi baalingawo nga Buganda butambula bulungi Kabaka talina buzibu naye omukulu ono Mayiga nga sayayingira mu kintu kyovola abantu essaawa zino emikolo gya Kabaka gyonna yayagala ogitwala yayagala ogibeerako yayagala ogiggulawo yayagala ogiggala so ekintu nga kino ate Abaganda ne beefula nti abaali beewaayo kubanga bayirawo Kabaka omubiri ne batandika pretending nga bateekawo embeera mbu kamala byonna Mayiga nenga ekituufu mukimanyi nti Obuganda yabusaanyizzaawo byonna bya planning okukola era ng'ekituufu kiri nti bikyalinnyiddwamu egere era lugenda kukya olunaku lumu ate mwatu naye nga bamaze omukozesa bakasuka ebbali yejjuse lwaki ate mwatu yalya mu Buganda olukwe Kabaka embeera ye tennatereera yadde n'akatono naye nga gweyo na gy'osinziira musabire asobole okuba nga atereera Progen Media.